Wiki ewedde omuagizi we NRM amanyiddwa nga Majjamberre Ivani Kamuntu yakigwako bwe yagenda mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu nga ayagala nti kamuyambe nti afuna obubuddamu wabweru wa Uganda nga alumiriza nti waliwo abaagala okumutuusaako obulabe wano mu Uganda kyokka kino akakiiko ne kakigaana. Majjamberre oyo ajjukirwa nnyo nti yali mu katambi nga asoka wamu n'okusomooza abawagizi b'oludda oluvuganya mu kuziika omugenzi Jakana Nadduli mutabani wa Hajabudu Nadduli era nga waliwo abamulumiriza nti omu kwabo bamomu gwanga mukwenyigira mu fujjo eryekuusa ku byobufuzi. Majjamberre oyo alabwako mu butambi nga asosonkereza abawagizi b'oludda oluvuganya nga abategeeza nti ye alina n'obusobozi obubafuula abatakyali balamu nga bano bino ebigambo yabyogerera mu kuziika omugenzi Jakana Nadduli ng'era we wava ensasaga ebigambo ne bitabuka. Mukatundu kafeka naka nze nga bwe ndaba Ivan Kamuntu Majjamberre ayanukula ebibuuzo emibuuzo dwa Yosefu Lukyamuzi kufujja erimwogerwako lyagenda akola. Walabika ngu ugenda kachiko kaya dembeli obuntu. Esebo. Tingu ya gala budamu. Elambu no nyeza dala. Kwa ngeenda kuti wange mbwa. Na ye walabika ulikumigu. Ate bisagebi wabijawa. Wange tu wamanya nupo te ankola. Aneda waliwo kuva wali kumukoro. E wali akavuyo wali utambula bulungi. Iyi necho inzo chivu zango muntu. Bakugambia bazemu ICU wiki pili. Nine vyuma ne baluwa wezidi eziraga. Obuvune wanafuna. Ufuna obuvune kubaka bondi osuvira chi. Na yaka vuyo kava kuchi. Kumango olabi kamo video ngotambu. Lango linga guwa choko zembera. Atawo yogete buvita. Akavuyo avana banupu vajanga bandese kekito kuzika. Nzechatu alokuzika Jakana yali muganda wange. Kwa kula fenda kuchalo. Ntuka ngenda ntula mbasa oba teka kebi pande nti kizenzi taba ati gomize ilu chamu zimabaja ni wakushula kebi pande ni waka kukula mbudoni toi miyaloga nti minosibi manyi. Na yena walabika muvidi yongo limorka ya polisi ngo gama nti ugenda kubata mbana ewe sibi manyi kubanga nonya bubuda mondi mnonchi ingana ngenda kutaba na singana akatambi toka laba nganga goe njini guayo gira aba wami teka uwa aba naba puse chizivu wa mauli de gatukonda maono onye Uganda aba mauli da ola biladdalanga jigwenga moka ya polisi okujjawo era n'ogamba nti bagnake batakola Museveni bamwogezeza bingi nange muyizi bayinza okubinjogeza abamawulire era wawulika ng'ogamba nti nno bwagenda kutegera nti goba dokole nalufenya nalufenya bagigala sikimanyi na jimanya sikiyingiranga tuyinawo tukunyiza bantu mukatwali mu forensic simutegere nti Majjamberre yakwogera sikakakasa mulungi bwewali ovaawo wavirawo mu motokashi polisi yatwala kiwedde batwala bankwati polisi nesula kukubo mzira chisana nyaba na atu wala mtuwali deste muto wendakoma ukutege baku sula kukubo wa ya sula kukubo eliveka peke kadunda te ya atu wala mtuwali lo ila polisi elabika yali muluko uokunzika katalene polisi ogambe ya gara kuta yes kubango lwachi ya sula kukubo lwachi te ya atu usa mtuwali baliyaba ya ya banku vile nivu bali sanze kukubo te bali stechu awanta wa singa bagama nino ulimu katemba katemba vyo kati katemba ya unku jire ye papula za duwali walimu dwaliro ki bagamba basokeza mu Kampala hospital ne bantu alen nakasero bakugamba bugambi oboka kasa nga sitegera mukugenda yo naye nagenda okuvayo nga ali nakasero kati muzira kisachoye yakwata kwa gwa marwaliro gabei anje nine mikwano minkiria nange bala be mikwano jange ne baziru okirira era tukulaba ngo ogenda kachikoke dembeli obuntu ngo ina neba akanyamani abasasulira neba akanyamani ze sebo ndi mukulembeze ekyo kyonjagala muchi okulembera chi atabo abanupu bankwatani aweya jena abera jeno hey, baba kusa ango li aweya checha ndi badeo atabu wachi hey, gwalaba ninagwe nadize nguminemu nze sebo singani bali nkutenga chitufu ndi bulungi zali avise mipira nera olona abana iba kutembu nga baba kwatalwa kubera nti bakuba tubwa baba kutenga baba kwata lwakuba bwanku ba alhamdulillah nete banna kwata nze gwenjagala bakwate bwana kwata omubakawe weruweru undi erinya lindela gitpandanga omuntu yakuba nerinya tulijukira sebo nalwala obwongo bwafuna ko damage tuchitwale ntine bino byoyogerera byabwongo bwa damage ani akusesa
waluwa loveranga bongo badame jatola noveranga bulikiria de katito chitwala bote ne wambete muinayo bakati kubanga katinange saa wenu ninga mukati ojira nosimo kateno dao mwuriche mwuriche kwa ata ampola na yon vuze speed nene.